Omusaayi mungi. Naye kyetulabye wano ekyewuunyisa oba abasawo baganda be bakoze ekintu ku mwana muwala ono. Bannange, kitumazeemu amaanyi ku kyalo kyaffe kuno. Baleese ekintu ekyentiisa ku kyalo kyaffe kuno. Bannange, tukuba omulango, bannange, abakulira ku byokwerinda batuyambeko, kisusse, kimalamu amaanyi. Tufunye ekyekango ku kyalo kyaffe kino. Balina omudugu batuleetedde ne batusulya ku kitundu kyaffe wano, naye tamanyikiddwa wa gye yavudde. So tusaba eri abantu bonna bonna awali nga yabuliddwako omwana we, nga mwana muwala nga myaka okutandika mu 18, myaka nga ndowooza 20 awo. Tusaba bageze okutuwa ku mawulire ago, tusobole okutegeera omuntu ono wa watuufu wakola ki, wavira waffe ku kitundu kyaffe kuno. Abantu bonna bagamba tebalina teri muntu amutegeera wayi yavudde. So tusaba eri ababuliddwako abantu baabwe. Njagala kubiriza abantu badde eri Katonda, kubanga ebizibu byeyongedde. Abaana abaana ndowooza oba ekibaleetedde bino sente, kuba tomanya ekizibu nga kino okugwawo okutandika okubeera bwekiti. Ndowooza emitima gyegomba nnyo sente, kirabika nga sente. Okulaba okwange, abantu badde eryani eri Katonda, mu nzikiriza zonna bazijumbire, bazibeeremu, kuba omuntu atalina ddiini yakola ekintu ekifaanagana bwekiti. Omwana taliimu lulimi, taliimu mudookooli. N'ensitula gye bamusitudde, baleese muleeti ne bamusuulawo. Ndowooza yabadde ali ku buliri. Kuba alinga alina n'akasuuka k'omwana, oba bamulekeseza na baby, ebyo byonna tubyebuuza. Tufunye amawulire oba tulabye ekyekango ng'abazadde, naye mu kiseera kino tetulina kyakukola. Ekintu kino kiteeberezeka okuba nti babadde basawo ba kinnansi okusinziira ku bintu ebisangiddwawo, naye tetulina bukakafu ku kyo. Naye tukubiriza abaana baffe abawala nti oluwummula luuluno lwatandise, abaana mutuuleeko ewaka, abazadde mwogereeko n'abaana ebigambo ebirungi, abaana baleme kwetwala nga bakyetwala. Naye abazadde ennaku zino tulina obugayaavu. Omwana n'ayingira mu nju ssaawa 8, gwe weebase eddoze n'engulu, omwana avaawa? Ate n'abaana, omuzadde n'akugamba nti totambula bwoti, totambula bwoti, naye nga n'omwana mwennyini takola ki, tawulira. So nkubiriza abaana okuwulira bazadde baabwe, ate nenkubiriza abazadde okwogera n'abaana baffe abawala n'ab'obulenzi, kuba kino ekituuse ku muwala enkya kisobola okutuuka ku mulenzi. So nkubiriza eggwanga lyonna twogere n'abaana baffe. Bannange, n'abakola ebintu ebiringa ebyo, bwe muba mwagala saddaaka, musale embuzi, musale pusi. Lwaki musala abaana ba bannammwe nga nammwe muli bazadde? Ewa Mukama mugenda kuwoza mutya? Mutuyambe. Obuulira nga omwana nga tayagala kuwulira ebibyo by'oyogera, omwana n'awaba buwabi, omukola ki? Omala gamuleka. Kubiriza nti bw'okola bw'oti na bw'oti tomanya gy'ogenda. Omukubiriza, omukwatako n'omuwumbawumba, n'otuula naye n'omubuulirira, togendanga bw'oti, tokola bw'oti. Omuntu niwaba nga akulimbalimba, akuwadde zenkanawa, obeerawo n'obeera n'ogamba nti kangumiikirize. Wekuba okusoma, bakuweerera okusoma, osome, oleme okuwankawanka, okusaliwanga ne musaliwanga ng'embuzi. Ebyabaana abawala tubakubiriza, bamaama n'abalenzi, bataata, mubeerewo nga muwuliriza abazadde bye babagamba. Bye bababuulirira mubeerewo nga muwuliriza, muleme okufa bwe mutyo. Bula piraani, mubeerewo nga muli bagumu. Naye ekikangabwa kino kyetufunye kino kyamaanyi nnyo era kitutuusizza nnyo. Kino tekibanga nawo kubanga ekyamazima oba bayinza okuba nga bano abaana abava ku masomero tetumanyi, naye tukubiriza abazadde bannaffe kulaba nti abaana bo mubeera nabo ebiseera ebisinga, ate okubabuulira ki embeera nga bweri mu nsi, kubanga ekyamazima ensi yayonooneka, yeetaaga okwetegereza ennyo, ne bw'aba mukwano gwo akulyamu olukwe. Kale ebigambo ebyo nkubiriza abazadde bannange okulaba nti bakola ki, babuulirira abaana baabwe. Abalina abaana abawala, mukume abaana bammwe, mukole self defense ku baana bammwe. Abaana mulowooza agenze kukola poza ali ku bibye, kati musooke mutunulire ekiri wano ekigudde ku wakikoola kirugumalire. Mwana muto tetumanyi gyavudde, tetumanyi oba waawa, tetumanyi manya ge. Banange, nkuba emiranga, abalina abaana abawala mubakuume. Omwana bubuzi obeera waani, okolera wa, tetumanyi linnya lye, tetumanyi kiki. Tukuba emiranga mu abazadde abalina abaana abawala, si kwamawo nakoledde sukaali, akolere sabbuuni, naye nga tomanyi akolera wa. Mutwale mulabe wabeera. Nze bwentyo byenjogera ebingi ebitono byange, mulabe ekika nga basaze omwana nga basala embizzi. Twabuutukidde enjega eyatugwiridde, tugenza okeera ku makya, waliwo omuwala gwe baleese atemera mu myaka nga 20 ku 18 gwe baleese nga bamusaze ne bajja ne bamukasuka mu kitundu kyaffe. Embeera ebadde tetera kubeerangawo mu kitundu kyaffe, tebeerangawo okwo kuba ffe tukuze tetugirabangawo, naye omuwala bamubaaze ng'omuntu akeera ku makya n'asala embuzi. Bakedde ku makya ne basala mwana muwala, mwana muto, ne baleeta ne bamusala ne bamukasuka mu kitundu kyaffe. Naye ze embeera bwe teziba tezibeerangawo mu kitundu kyaffe. Kubira omulanga abazadde bannange, ensi weeraze, buli muntu akuume omwana. Buli muzadde beera the first security ku mwana wo, kuba singa otunula ku mwana muwala ono n'amaziga, naawe osobola okunyeenya ku mmunye. So tetubalwisizza wano, naye tulinda bannaffe okuva enjeru bajja. Ekyokubiri, omuntu yenna alina okumanya eri omwana omuwala eyabuze wakati w'emyaka 18 n'21, kyandibadde kirungi n'atutegeeza ne tutandikira awo, kubanga bwe mulaba embeera eyo n'amasuuka naki kiraga nti ebintu birina bwe byakoleddwa awalala ne basitula busituzi ne bakola ki ne baleeta. So omuntu yenna ategeddeko ku mwana omuwala eyabuze emyaka 18 paka ku 21, kyekiseera ajja yambeko ategeeze poliisi, naffe tufune bwe tutandikira. Otherwise tubasaba mweyongereko, mugezeeko okuwaawo ebbanga nga bwe tulinda ttiimu enene okuva enjeru ejje tusobole okumaliriza omulimu guno. Kansuubire okuba nti muwuliriza, tweyongereyo tuwewe ebbanga.